Tuli ku lifestyle mujeba leko je mukwasaganya nga buli jonze waswa Emmanuel katusule mu lulunji nyo nga luli munteekateeka za kalubiri abiri mugumu akengeredde banji baje mpapulo okuvuganya president yuri kakuta Museveni ebintu ebyenjawulo nga bwemanyi wano mugwanga bivuddeyo bicompeting NRM of course yo nga NRM yali avayo dane gavment yagenda kulo iyo yateekawo yakkiriziganya nti president Museveni yagenda obakwatira flag of course solo candidate nga mbimanyi munamawulire asoose okuvaayo on a serious note n'agamba nti agenda kuvuganya kubwa president onayinza okubanga si yasoose kubanga ne Gerald James Ssenkubuge ono bakayimbira naye yavaayoko n'alaga nti wagenda kwesimba mu kibiina kiri ekya Focus Party mu kulonda okwasembayoko kwali kwa 2011 oba but yavaayoko n'alaga interest nti naye agala kubanga avuganya. Then this time around omukulu amanyikidwa nga Charles Robshana. Charles Robshana ono y'omu ku ba political analyst eggwanga beriina. Ono ebiseera ebisinga abadde nga akulira nnyo ku Radio Simba aho gasimbagane ne bannamawulire ebeera okulwa omukaaga. Then okulira ez'enjawulo ne ku program gye beeta Maaso ku ggwanga ey'oku BBS abeerako nnyo ekolebwa Dankson Musulwa avuddeyo n'agamba nti agenda kompitinga President Museveni. Ekitegeeza ye munnamawulire mu sizoni eno munnamawulire agenda okulabika ku bwa president. Eyo likodi ebeeteddwawo era nga kiba kiweesa bannamawulire ba presidents bonna ekitiibwa. Ekintu kya bannamawulire okwetaba mu byobufuzi kize nga kyeyoleka ku mitendera egy'enjawulo. Abantu nga Kalule abamuyita Kalulani bamuyita Ismail Kalule Kalule owa Paale ennyo ey'okubeerera mbuze ayagala kuvuganya ku Kawempe North ndowooza. Kazi we Bashir Mbazira ajja Kawempe South owabukedde ono gwe bayita class monitor Kasibante yava ku CBS n'alinnya bwa parliament Nambozi yali munnamawulire ono omukyala Agnes bamuyitaani Anite muwala wa Museveni oyo naye gye yali munnamawulire wa ku radio Ssemujunganda yali munnamawulire Dankson Busiro ayagala kujja ku bwa MP Patrick Mujuko ku CBS ayagala kujja ku bwa MP abangi bannamawulire bangi basobola okubanga bavaayo ne beetaba mu kulabika nti babako kye bagatta ku gavumenti oba kye bagatta ku Uganda n'okagala okufuna ofiisi nyala abamu basobola okubanga baziwangula abantu nga Peter Ssematimba yavaayo n'avuganyira n'okuwangula n'awangula as many of them basobola okubanga balaga interest era abamu babadde successful ne bawangula abamu bakubiddwa kati nga Wamala Barnaba oyo baamukuba akalulu gye yavuganya walono omusajja ono bamuyitaani mwerabidde maama naye byagaana. Adhani nono woku Karoli, Charles Karoli woku bajita batya Bukedde naye byamutabukako so bwe gutobe guli ogwa bano banna mawulire naye nono Robshana na yagambye agala ba president tayagala kirala kyonna tayagala kuba ko kyamanyaze wa Emmanuel mwe nyoko nga mtukubira.